njagadde nkutegeeze baleme kukwata trespassing. Guba musango gw'okusaalimbira w'otalina kuyita. Ntya, edduuka liri lye wakolera Happy okuva ku Mmande ng'amaze okgenda nzagenda okuba nga ngitambuza. Era mbadde saagala nnyo bantu kubakwata misango gya trespassing. Kuba nannyini agenda kuba agenze kati nze gwe yawadde obwa keyateeka. Yayuyiza muli, ekigambo ky'enjokugamba. Yayuyiza muli. Kati mwe bakazi mwe gwe n'oli, bwe muba mwagala okubaako bwe mumanyiira, it's not me. Mwanziba okukyala, ne munziba okwandula, ne munziba embaga, miliyoni eziri eyo mu bibiri mwaga emikolo egyo. Kati obwongo bwammwe buli mugenda mu kasasiro mwerimba mwebuzaabuza mulowooza nti musobola n'okumfera ne munziba this time round business ekyo kikafuulu. Stupid. Temudda muno mu kirowooza. Edduuka eryo siriyo, walikolera ono. Ono bw'aba taliiwo nze. Gwe fuluuta. Ani gw'ofuluusa ky'ono? Mpapula kiko nali mukolere. Mpapula ki? Tuddemu ebyo. Tuddemu ebyo bye tuba tutandika. Toddala kumanya. Nze ate tontiisatiisa. Gwe, kati ebyo by'ogamba simanya embeera nga tegaga. Kuluna egaze. Eriwa. Sitaani akukeme, obaga gerenta agacaca, ogase ku dduuka lyo. Dduuka ki ly'oyogerako ky'obi? Oli wano, kati olwo singa watukolera bank. Mufulume. Okoza dduuka lya misumaali omanyira abantu na seminti. Nkuyamba na buyambi gw'olitambuza. Basi ya bulo. Nja kubeerawo naye teka kutanda. Kosi ng'oyagala kubeera amabega wa mitaa.